Ab'emikwano mukama waffe yeebazibwe. Katonda affe omulungi tumuddiza ekitiibwa n'amatendo. Katonda omulamu era omwesigwa atukuumye, twagala mumuddiza ekitiibwa n'amatendo kubanga bimugwana era bimusaana. Njagala okwebaza Mukama ku lw'olunaku olwaleero era nebaza Mukama oyo atuwa obulamu, abutuwa obutakoowa, atukuuma obutakoowa, atulabirira obutakoowa. Njagala kumwebaza era ekitiibwa n'amatendo tubimuddiza. Njagala kwebaza Mukama ku lulwo, ate nawe njagala kwebaza atega obutakoowa, oteekamu data, oteekamu wifi, oteekamu obudde, kubanga si bangi nnyo nti baagala okuwulira ebigambo bino, naddala okuwulira ekigambo kya Katonda. Si bonna nti baagala okiwulira, naye kati gwateekamu obudde, n'oteekamu ssente, n'ogula data, n'otuula, n'oteekamu wifi, n'ogula wifi, n'osobola okuba nti owulira ekigambo kya Katonda, Mukama akumpeera ennyo omukisa. Njagala kusaba oyanirize mukwano gwo ku peegi, mwanirize mukwano gwaffe ku peegi, mugambe nti ekigambo kyaffe kituuse, ekyo emmere yaffe ey'omwoyo etuuse ne Pastor Teddy. Mwanirize ku peegi, mwanirize ku peegi tusobole okugenda mu maaso n'okugabana ekigambo kino. Mwanirize ku peegi tusobole okugenda mu maaso n'okugabana ekigambo kino. Mwanirize ku peegi, mugambe munotifying, musindikire ka message, mugambe nti enjiri yaffe etuuse, enjiri ey'omwoyo, enjiri etereeza amakubo, etereeza ekkubo lyaffe, enjiri ebuulira ekigambo kya Katonda ne kituula mu mitima gyaffe, kubanga ekigambo kino tulina okukijjanga mu buwandiike buno ne tukiyingiza munda mu mutima. Ng'era bw'olaba Mukama bwe yagamba Jeremiya, n'amugamba Jeremiya, ngenda kuteeka ekigambo kyange mu kamwako, ngenda kuteeka ekigambo kyange mu kamwako. Kwegamba Mukama ye yali yakiraba ti maybe bw'anaakikwata n'akimuwandiikira buwandiikizi, okusinziira bwe baali bamubonyaabonya, kubanga Katonda alaba ebigenda okugenda byonna bitunuulira n'abiraba nga tebinaba na kubaawo. Kati okusinziira ku mbonyaabonya Jeremiya gye baamubonyaabonyaamu, singa ekigambo kino Mukama kye yali amuwadde, singa yali akimuwadde mu buwandiike bwe buti nga buli mu hard copy, osanga abaamutulugunya n'abatuuka okumutwala okumukasuka mu luzzi, okumubonyaabonya, okumuteeka mu kkomera, bandibadde bakiyuzaayuza. Naye olw'okuba nti Katonda yali akikutte n'akiteeka mu kamwa ka Jeremiya, nga tewali asobola kimugyamu. Kati Dawudi kyava agamba, n'agamba mu Zabbuli 119 olunyiriri olw'11, Zabbuli 119. Njogera nno bino nga nninda bakwano baffe, ninda mikwano gyaffe gitweyungeko. Agamba Zabbuli 119 olunyiriri olw'11 agamba nti nteresa ekigambo kyo mu mutima gwange, nneme okwonoona mu maaso go. Kati owulira ye Dawudi kye yakola, n'agamba ekigambo kino ekya Mukama kankikwate nkitereke mu mutima gwange nsobole nneme okwonoona. Kubanga bw'okikwata n'okiteeka mu mutima gwo, osobola okutambula ng'oli safe, era osobola okutambula ng'oli wa ddembe. Kale leka twebaze Mukama tusobole okugenda mu maaso n'ekigambo kya Katonda. Katonda omulungi, Taata omwesigwa Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, Taata tukusinza, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa. Mukama nkwebaza nate n'olunaku lwaleero, olunaku lwa Sande ennungi gy'otuwadde ng'ennaku z'omwezi 5 July
Mukama ekitiibwa n'ettendo byonna bikuddire. Tukwebaza Katonda waffe Mukama olwa wiikendi ennungi era gy'otuwadde kabaka wa bakabaka. Ate tukwebaza Katonda waffe mu advance olwa wiiki ennungi gye tutandise ate era gy'ogenda otuweramu omukisa, gy'ogenda okusanyusizaamu abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi. Tusaba Katonda waffe nno Taata, oyongere Mukama otuyamba, oyongere okusindika Omwoyo Omutukuvu, oyongere otuyamba Mukama tuteeke ekigambo kino mu mitima gyaffe. Ekigambo kino Mukama tuleme kikoma bukomi kukisoma, wabula kibeerenga mu mitima gyaffe, ate kitukulemberenga, ate kitugayidingenga, kisobole okubanga kituyamba omubi nga ne bw'aba asize ensigo nga ensigo eyo tesobola kumeruka olw'ekigambo kya Katonda ekiri munda mu ffe. Weebale Mukama, weebale Yesu, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye, amiina. Gamba amiina, gamba nti amiina. Mukama mulungi. Kale nsanyusa okubalaba ab'emikwano, nsanyukira ddala buli lwe mbalabako ku peegi, nsanyukira ddala aba Word of Salvation Ministries babatumidde era babasabira. Mukama abatuweera omukisa. Kale tusome ekigambo, tusome ekigambo. Tugenda kijja wano mu Zabbuli 119 okutandikira ku lunyiriri olw'omwenda paka ku lw'ekkumi tugenda mu maaso n'ekigambo kya Katonda okutereka nga tuyiga okutereka ekigambo ekya Katonda mu mitima gyaffe, kubanga Bible egamba bweti mu Jeremiya essula ya 15, Jeremiya essula ya 15, Jeremiya essula ya 15 lunyiriri lwa 19 agamba bw'ati nga tetunabagenda ku kiri kye mbagambye. Jeremiya essula ya 15 lunyiriri lwa 19 agamba kutandikira awo kukirira wansi, agamba Mukama kyava ayogera bw'ati nti bw'olikomawo kale ndikuzza olyoke oyimirire mu maaso gange, era bw'olyawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa olibanga akamwa kange. Balidda gy'oli naye gwe toddanga gye bali. Bible egambye nti bw'olyawula eby'omuwendo okubijja mu bitagasa olibanga akamwa ka Mukama. Kati bassebo ne bannyabo, ekigambo kya Katonda kya muwendo nnyo okusinga ebigambo bye tusoma mu novu, oba okusinga ebigambo bye tusoma mu mawulire, oba kubanga oyinza okwekanga nga ebintu ebisomebwa oluusi sometimes ebisomebwa mu mawulire nga bya bulimbo oba nga oluusi bya kiwaanyi, naye ekigambo kya Katonda kyo kibeera weewaawo, kubanga Bible egamba nti kyagezesebwa ne kizuulibwa nga kyagezesebwa, ekigambo kya Katonda kyagezesebwa ne kizuulibwa nga kyekyo kiri amiina, kiri weewaawo era kiri amiina. Kati Bible etugamba nti bwe mulyawula eby'omuwendo okubijjamu ebyo ebitagasa mulibanga akamwa kange, bw'atyo Mukama bw'ayogera. Nti bwe tuliyiga okwawula eby'omuwendo okubijja mu bitagasa tugenda kubeera ng'akamwa ka Mukama. Kati kino ekigambo kya Katonda tukyawule tukizze mu bigambo oba abazadde baffe bye boogera, oba tukijja mu bigambo eby'abazadde baffe bye boogera. Ekigambo kino eky'omwoyo, ekigambo kya Katonda tukijje mu novo ze tusoma. Oyinza okuba nga wali osomye novo n'ekunyumira nnyo naye ng'oli osanga yatuula nga teyali true story. Omanyi nti novo ezimu tuzisoma naye nga si true story. Ng'omuntu muwandiisi yasoma literature nga muwandiisi ng'asobola okucreatinga story n'agiteekawo, naye kino ekigambo ate tebakicreating. Kino ekigambo Katonda yennyini kyava mu kamwa ka Katonda. Kino kyava mu kamwa ka Katonda kino. Kwegamba kino si kipangirire. Si kipangirire bino bye birowoozo bya Katonda
musemberera nga teyagala yadde omusemberera yadde omuliraana okitegeera kati embeera efaanagana bwetyo Katonda yekka yagisobola era ekigambo kya Katonda kyekyo era ekiseera kino kyazizza bangi nnyo okunoonya Katonda so nga ate luli babadde banoonya sente babadde baginoonya nga tuzinoonya kabi naye mu kino ekiseera twayize netugamba sente newankubadde nga sente weeri kubanga embeera yalaze nti newankubadde sente ebaawo newankubadde nga sente esobola okubaawo naye Katonda yasinga esente tesobola kuwa bukuumi esente tesobola kuwa bulamu yes waliwo sente zeekola kubanga mwakyogera mbu simanya mane bits gonzaga oba mbu sente weekuba simanya ekola ki egonzaawo siganye naye ate waliwo kyetasobola kukola kubanga hankubulire mweno embeera efaanagana bweti COVID-19 yalaze nti omugaga n'omwavu mbona bafaanagana era balina kuvunnama ne banoonya Katonda oba ne basinza Katonda okusobola okubeera abalamu kati Katonda yatulaze nti newankubadde sente oba ozirina naye tetwesiga oba si za muwendo nnyo okusinga ekigambo kya Katonda kati ekigambo kya Katonda kyekisinga omuwendo era yensonga lwaki olina okukikwata n'okiteeka mu mutima gwo n'okijja wano mu hard copy n'okiteeka mu mutima gwo buli wosisinkana embeera n'ogamba nti teri ddogo eri Isirayiri teri ddogo eri Teddy kugamba nga osobola okukikwata n'okikozesa kubanga kyakulwanyisa kyennyini kino ekigambo kya Katonda kyakulwanyisa kyennyini kwegamba olaba nga yonna namunenge nyumba yonna yajja buli kamu akali mu nyumba muli kajja buli kamu akali mu nyumba muli kajja naye Bayibuli teyajja kati gemaanyi ago getwogerako agali mu kigambo kya Katonda nti ekigambo kya Katonda kyemalirira kya muwendo mungi kubanga ulira Bayibuli wegambye nti Mukama kyava ayogera bw'ati nti bw'olikomawo kale ndikuzza olyoke oyimirire mu maaso gange era bw'olyawula eby'omuwendo omungi okubijja mu bitagasa basebo ne bannyabo ebyapa bye twagala bya muwendo
amamotoka getwagala ga muwendo, amayumba getwagala ga muwendo, emirimu gyonna gyetwagala gya muwendo, naye waliwo ekyomuwendo omungi ekisinga kyekigambo kya Katonda. Kati bwe tunakikwata ekyo agambe nti bw'oli awula ebyomuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa olibanga akamwa kange. Waliwo essente weesobola okukoma nga tesobola kwogera, naye ate ekigambo kya Katonda bw'okikwata n'okiyingiza mu ggwe obanga akamwa ka Mukama, obanga akamwako oba gwe kennyini ofuukanga akamwa ka Mukama nga bw'oyogera kibeera, nga bw'oyogera kitondebwa. Kubanga Katonda bwe yali atonda ensi eno yagitonda yagamba nti leka wabeewo ne wabaawo, leka wabeewo ne wabaawo, leka wabeewo ne wabaawo. Kati akamwa ka Katonda katonzi. Kati bw'onookwata ekigambo kino n'okiyingiza munda mu ggwe ogenda kubeera ng'akamwa ka Katonda. Ogenda kubeera ng'akamwa ka Katonda nga bw'olagula ku bizinensi yo eteekwa okubeera n'omukisa, nga bw'olagula mu nnyumba yo muteekwa okubaamu omukisa, nga bw'olagula ku baana bo oba bw'oyogera ku baana bo nga wabeerawo ekikolebwa, bw'olagula ku mulwadde n'omugamba addemu obulamu ng'obulamu bujja. Agambye kibuuza nti kiki ekikukaabya? Yamubuuza kiki ekikukaabya? Kiki ekikaabya? Amuwadde obuyinza. Yamugamba oyina ki? Oyina ki muki? Oyina ki mu mukono? Kakati yamubuuza nti oyina ki mu mukono? N'amugamba nyina omuggo. N'amugamba kwata omuggo ogukube ku mazzi. Omuggo n'agukwata n'agukuba ku mazzi, ekkubo ne lijja. Kati Musa mu ekyo ekiseera Katonda ye yamuwa obuyinza, yamuwa omuggo nga guyina obuyinza. Kati ffe Katonda yatuwa ekigambo, kino ekigambo kye kirina obuyinza bungi. Gwe kyolina okukola kiri kimu, kwe kukikwata n'okikozesa bye kirina okukola. Kubanga okimanyi nti abantu bangi abakwata ekigambo kino ne bakikozesa bubi. Kiringanga eddagala, amadagala. Omuntu asobola okukozesa obubi eddagala ne limutta oba ne limulwaza oba ne limutwala ku kitanda. Naye nga eddagala eryo lyennyini lyakozesezza obubi ate liwonya endwadde. Ayinza okuba nga alina endwadde eyo naye nga n'eddagala lyennyini lyamize nga lyerigiwonya naye ate ng'alikozesezza bubi. Ayinza okumira underdose endwadde n'egaana okuwona, oba ayinza okumira overdose ate n'afuna obuzibu. Okitegeera? Naye ng'ate eddagala eryo teribadde bbi era libadde liwonyeza ddala endwadde gy'alina.
kakati abantu abamu baddira ekigambo kino ne bakikwata n'anoonyamu wanaakolimirira omuntu okikozesezza bubi. Katonda akikuwadde akugambye oyina obuyinza mu kifo ky'okulagula eri ensozi ezikuli mu maaso, mu kifo ky'okukikozesa kireeta obulamu, kubanga ekigambo kya Katonda kiramu ate kireeta obulamu. Kati mu kifo ky'okikozesa kireeta obulamu ate okikozesa bubi. Kyova olabanga ebiseera ebisinga owulira omuntu nti bannange nti nze gwe mulaba ndudde nsiibye nsabye nkoze ntya. Osiibye osabye naye ebintu biganye okukyuka. Omwana w'omuntu amagumba gano gayinza okuba amalamu. Wulira omwoyo wa Mukama amubuuza nti amagumba gano gayinza okuba amalamu. Nze nenziramu nti Mukama wange, Mukama Katonda gw'omanyi, n'angamba nate nti lagula. N'agamba nti lagula ku magumba gano ogagambe nti ayi mmwe amagumba amakalu muwulire ekigambo kya Mukama. Kati owulire ekigambo yagagamba amagumba amakalu, n'agamba nti lagula ogagambe nti ayi mmwe amagumba amakalu muwulire ekigambo kya Mukama. Wulira ekigambo kya Mukama. Bwati Mukama Katonda bwagamba amagumba gano nti laba ndiyingiza omukka mummwe kale muli babalamu, era nditeekako ebinywa era nditeekako ennyama mummwe, ne mbabikkako eddiba ne mbateekamu omukka, kale mulimanya nga nze Mukama. Awo ne ndagula nga bwe nalagirwa. Awo bwe nali nga ndagula ne wabaawo eddoboozi, era laba ekikankano ky'ensi, amagumba ne geegatta buli ggumba linnaalyo. Awo ne ntunula, era laba nga kuliko ebinywa. Yalagudde, yayogedde n'ekigambo kya Katonda. Kati g'amaanyi ge mbagamba agali mu kigambo. Bwe yayogera n'agamba nti ayi mmwe amagumba amakalu, bw'ati bw'ayogera ekigambo kya Katonda bwe kiti bwe kyogera nti mubeere balamu. Amangu ago empewo etali ya bulijjo n'etandika okuyita n'ereeta obulamu olw'ekigambo kya Katonda. Empewo etali ya bulijjo n'etandika okuyita n'ereeta obulamu. Amagumba ne gatandika okwegatta, amagumba ne gatandika okuggyako ennyama, amagumba ne gatandika
mwana muwala oba mwana wa bulenzi gwawuliriza ekigambo kino newankubadde nga oyinawe wakalira naye Katonda ayina ekigambo kyo. Katonda agenda kuzzaako ennyama. Katonda agenda kujja mu kiwonvu gye wakasukibwa. Agenda kujja mu mbeera embi. Ayina ekigambo kyo. Ekigambo kyo weekiri kirindirire. Kiyinza n'okuba nga kyekyaleero nga kyekigenda okujja mu kiwonvu gye wakasukibwa. Nkugambye Omwoyo Omutukuvu angambye nti newankubadde nga amagumba gano gaali makalu, ekituufu gaali makalu, Yeremiya yagatunuulira n'agamba Mukama gw'omanyi. Kubanga omwoyo wa Mukama yamubuuza nti omwana wa Katonda, omwana w'omuntu, amagumba gano ogasuubiramu obulamu? Amagumba gano gasobola okubeeramu obulamu gw'okusinziira nga bw'olaba? Amagumba gano abafu bano baafa dda, buli gumba liri ku lwalyo. Tosobola nakwawula nti eggumba lino lidemu. Kugamba tegaliiko na nnyama. Obulamu bunajja butya ku magumba ameereere? Bunajja butya mu magumba ameereere? Ekyo bwe kityo kizibu nnyo eri mu bantu. Naye ate si bwe kityo eri Katonda. Eri Katonda byonna biyinzika. Nkugambye newankubadde nga baali bakalu, amagumba gaali makalu, naye gaalina ekigambo kyago. Ensawo yo akawunti ye eyinza okuba nga nkalu, naye Katonda alina kyateeseteese okuteeka ku akawunti yo. Embeera yo eyinza okuba nga ekaze, munda mu ggwe ng'okaze wakala, munda mu ggwe nga kwegamba omukisa gwakala, okutunda bizinensi yakala, amasaga kaze. Kuba kati njogera n'abakazi n'abasajja mu kino ekiseera ekituufu kiri nti embeera yo si ya mulembe. Waliwo obukalu. Ate bw'otunuulira n'osoma ekigambo kino, buli muntu bw'atyo bw'ali. Abantu bakaaba, bizinensi ziweddewo, kapito bamulidde, embeera etabuse, akawunti zikaze, kwegamba embeera si ya mulembe. Naye ate mu mbeera etali ya mulembe, Katonda mwaleetera ekigambo kye. Kati nga olwaleero bw'akiteese, Katonda mwaleetera ekigambo kye. Era nkukakasa nti ekigambo ky'olwa guwabaaki ekinaddako bajja kulekerawo okukwata ku mutwe ate bakwate ku bitundu ebirala byotojja sobola. Kati lekera gwe kennyini wanika emikono ogambe Mukama ndagula kino, ebintu byoyagalira ddala obimanyi. Lagula kapito, ogambe nti kapito mukowoola mu kifo kino, mukowoola mu dduuka lyange nkoolera mu kapito. Kati ulira Bible nti awo nendagula. Tuli mu Yeremiya essula 37 olunyiri okutandikira ku lw'omusanvu nti awo nendagula nga bwe nalagirwa. Awo bwe nali nga ndagula ye yalagula nga bwe yalagirwa, nga Katonda bwe yamugamba
yamugamba kola bwoti namugamba lagula yogera obulamu nagambye dda nti Yeremiya yali asobola okugamba nedda sigenda kulagula sigenda kuswalira wano sigenda kuswalira amagumba gano amakalu nze ngenda galagulako nti simanya gaddemu obulamu nze sigenda kuswala okimanyi nti waliwo abalala abeekweka nti balokole abagamba nti balokole naye nga beekweka bagamba nze kugamba n'oyogera n'obuusabuusa kyewakkiriza buli lw'obuusabuusa kyewakkiriza tosobola kufuna mukisa ulira awo bwe nalagula nga bwe nalagirwa ne wabaawo eddoboozi era laba ekikankano ky'ensi amagumba ne geegatta buli gumba negumba linnaalyo awo ne ntunula era laba nga kuliko ebinywa amagumba gazzeeko ebinywa kigambo kimu kubanga yakiragirwa ekigambo kya Katonda nkugambye tekiremererwa gwe kyoba okola kiri kimu kikwato kiyingize munda mu ggwe agambye nti awo nentunula labanga kuliko ebinywa kankuwulire ojja kulagula mu dduuka lyo ogenda kutunula ng'edduuka lyo lijjudde maali ogenda kulagula mu office yojja kugenda okutunula nga baklayant bakuyayanira buyaayanizi agambye nga makumba galiko ebinywa omubiri ne gujja eddiba ne ligabikako waggulu naye nga temulimu mukka muggo ate ng'omukka gwo okuva eri empewo ennya ayi omukka ofuuwe mu bano abattibwa babeere balamu amugambye kati ddamu olagule kati kyekino kyenkugamba nti tokoowanga kusaba ekintu kyonna kye wali ofunye mu kusaba kikuumire mu kusaba kiteeke mu kusaba kyogereko obulungi kyewafuna kyogerereko obulungi kubanga owulira amugambye nti ddamu olagule n'addamu n'alagula awo nendagula olw'ekkumi nendagula nga bwe yandagira omukka ne gubayingira ne babeera balamu omukka ne gubayingiramu ne babeera balamu kati omukka gusinga kapito oba okitegedde mukwano gwange kyegambye nti omukka gusinga kapito kati bw'obanga wakeeseza obudde era bunaku kyembagambira nti bassebo ne bannyabo twebaze Katonda olw'obulamu twebaze Katonda olw'abaana baffe balamu twebaze Katonda olw'abazadde baffe balamu twebaze Katonda kubanga omukka guno gwokka omukka gwe tuyina gwa muwendo nnyo kati Bayibuli egambye nti bw'oliiga okwawula eby'omuwendo okubijja mu bitagasa
olibanga akamwa ka Mukama. Okimanyi nti omuntu abeeraawo olw'okuba nti kapito yamuweddeko bayamugwako olw'okuba nti oba bamugobye ku mulimu n'agenda neyeteekamu omuguwa neyetta kubanga bamugobye ku mulimu naye ng'omanyi omuwendo gw'omukka ng'omanyi value ya oxygen omukka obulamu businga byoyayanira obulamu businga Benz obulamu businga Prado obulamu businga Harrier obulamu businga obulamu businga obufumbo kubanga ebintu byonna obufumbo obwetaaga naye teri mufumbo nga mufu oyina kubeera mulamu n'olyoka ofumbirwa obulamu businga embaga oyina kubeera mulamu n'olyoka okola embaga omulamu omufu tasobola kuvuga Benz kati obulamu buno obulamu kati oyina okwawula lekerawo okugamba nti ate nze ngenda kwetta nze ngenda kwetuga kubanga bankyaye bakukyaye olwo singa obadde ofudde singa obadde oba singa onakukyaye nga takukyaye bukyayi singa abadde afudde tewandibadde mulamu kati naawe bannange style up obulamu omufuta atendereza Katonda. Daudi yagamba nti ngira mukugambye yagamba nti omufuta atendereza Katonda kitegeeza omulamu yatendereza Katonda omulamu yazimba omulamu ogobeddwa ku mulimu ogwo naye si enkomerere waliwo awalala we bakwetaaga ate waliwo awalala wogenda okugasiza ennyo waliwo awalala wogenda okugasiza ennyo okusinga awo wobadde oyinza okuba nga awo wobadde tokyagasa nga emirimu gyo tegikyabagasa bayinza n'okuba nga naawe kanyini nga oyina we weesibira ate Katonda ayinza n'okuba nga ayina waakwagala ayina akyayagala akukozese naye ng'oli awo kati nga bwe bataakuwa termination letter togenda kulaba busobozi bwo oyinza okuba nga olina obusobozi bw'amaanyi nga Katonda ayina waayagala okusimba naye bwe banaaba tebakugobyawo wooli nga tojja kutuula wansi kuyiiya nga tojja kutuula wansi kutegeera kiki kyoli naye ng'ate oli w'amaanyi nnyo eyo nsonga lwaki omuntu batuuka okumugoba naye nga ebiseera ebimu nga tebakubuulidde ensonga lwaki bakugoba muntu basobola okugoba ku mulimu naye nga tebakubuulidde ensonga ne bwe banaaba oli boss one tasobola kugamba nti gwe oyina amagezi mangi nnyo tokyatusaana wano ekyo tasobola kikugamba era kyakugamba togasa tokyasaana wano naye tuula kubanga kankubuulire Katonda bw'abanga yakutondaawo ayina ensonga lwaki yakusimbaawo ayina ensonga lwaki yakusimbawo naye bwebanga kiseera kituuse oveewo Katonda ayina kubanga Katonda waffe atujja ku ddaala nga tutwala ku ddaala Katonda atujja ku ddaala nga tutwala ku ddaala lwaki oyagala Katonda akuleka awantu wonyomebwa nga tewaliwo awalala wosobola okugasa wulira Ezekieri bw'agamba awo nendagula nga bwe yandagira omukka ne gubayingiramu ne babeera balamu ne bayimirira ku bigere byabwe ejje lingi nnyo
awo n'aŋŋamba nti omwana w'omuntu amagumba gano y'ennyumba yonna eya Isirayiri era laba boogera nti amagumba gaffe gakaze n'essubi yaffe libuze tumaliddwawo kulya bw'agamba nti n'agamba nti omwana w'omuntu amagumba gano gonna g'olaba ye Isirayiri. Isirayiri eyogera nti tumaliddwawo amagumba gaffe gakaze tuweddewo tetulina buyambi tetulina ki kati abantu bangi bwe batyo boogera bwe batyo tumaliddwawo bakugoba ku mulimu n'ogamba nze ebyange biwedde era nze nfudde era nze kwannange era nze simanyi nti naasobola okuwona. Ekigambo kya Katonda nga kyagaddiza obulamu. Ekigambo kya Katonda kigenda kuddiza obulamu. Kiyinza okuba nga nakyo ekyaleero nkugambye kino ekigambo amazima gennyini tugenda kitooleramu obujulizi. Nze akibuulidde naawe akiwuliriza tugenda kukitooleramu obujulizi kubanga Katonda taleeta kigambo nga tekirina nsonga. Nze sinaba kulowoozaako nti ngenda kubuulira ku magumba makalu nabagambye era nenyiririze natandikise nazo sinaba kuzisoma naye nga Katonda omwoyo omutukuvu abeera n'ensonga lwaki aleeta ekigambo kino. Kiyinza okuba nga kyekigambo ky'olwaleero. Kati njagala kubuulire nti eggumba eritaasangibwa mu kiwonvu teryaddako nnyama. Ezo statement bbiri ze naakakolera. Ezo statement bbiri ze naakakolera. Nkugambye eggumba eritaasangibwa mu kiwonvu teryaddako nnyama. Kati olina okufuba okuba nti osangibwa mu kigambo kya Katonda osobole okutoola ennyama osobole okutoola obulamu osobole okulagulwako osobole okweyogerako ekigambo ekinakutaasa. Nkugambye nti eggumba eritaali mu kiwonvu teryaddako nnyama. Amagumba gokka agali mu kiwonvu ge gokka agatoola obujulizi ge gokka agaddako ennyama ge gokka agasituka ne gaddamu obulamu ne gatandika okutambula ne lifuuka ejjenga jeddene. Kati weegendereze osangibwe nga buli kaseera oli mu kigambo kya Katonda. Osangibwe nga buli kaseera ng'okkiriza Katonda. Osangibwe owulire ng'ekigambo kya Katonda kubanga buli lunaku ekigambo kya Katonda kibeera kipya ne pulaani ya Katonda ebeera mpya n'omukono gwa Katonda gubeera mupya. Buli lunaku Katonda azza bujja ekigambo kye. Buli lunaku azza bujja ekisa kye. Ekigambo kya Katonda kyo kiri standard tekikyuka nga bwe yakyogera luli nejjo n'olwaleero n'enkya bwe kityo bwe kibeera. Era kyobulanga Katonda Bayibuli egamba nti Katonda abeera bumu jjo leero n'enkya. Kitegeeza nga bwe yali edda bw'ali ne mu biseera bino era bw'agenda okubeera ne mu future. Nga bwe yakwata amagumba gali agali mu kiwonvu n'agazzaako ennyama ne kaakati akwata amagumba n'agazzaako ennyama. Nkugambye tuli mu season yene ya pandemic nga amagumba nga abantu akawunti zifuusa amagumba nga embeera efuusa amagumba erabika nga temuliimu yadde ennyama esobola okuyimirirawo. Naye olw'ekigambo kino kye tugabana ekigambo kya Katonda buli kimu kigenda kuddamu obulamu. Ogenda kuddamu obulamu era ogenda kuwa obujulizi. Project gye wali otandise omwaka guno gino emyezi gino omukaaga
ogenda kujja mu kiwonvu mwobadde ogenda kutambula mugambye Bible egambye nti ne bayimirira ku bigere byabwe ogenda kuyimirira ku bigere ebyo ng'abadde yeewolawola nga ku mulundi guno tokyewola ogenda kuyimirira ku bigere ebyo ng'abadde akozesebwa ku mulundi guno nga tokyakozesebwa ogenda kuyimirira ku bigere ebyo ng'abadde abadde yeewola nadde eri abadde yeegayirira agenda ku ssomero ku benchinga nga ku mulundi guno abaana bo gwobaweerera wulira mpera muno high five mumpere high five naawe mugambe nti ekyo nkitwala mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu Bible egambye nti ne bayimirira nenze sina gwe mpa high five naye kambe high five njiwa omwoyo omutukuvu Bible egambye naawe njikuwadde high five Bible egambye nti ne bayimirira oba owulira abaali battibwa abaali basuuliddwa mu kiwonvu abaali tebalina mukka abaali bagwamu omukka abaali bafuuka amagumba amakalu baddako ennyama ne bayimirira okimanyi nti akawunti yo egenda kuddamu obulamu ozimbe amayumba ozimbe apartments ozimbe weezimbe okole projekiti ez'amaanyi Katonda agenda kuzzaako amagumba lekerawo okwetunuulira nolowooza nti walekebwawo Katonda tannaba kuleka Katonda tannaba kuleka Katonda waffe tasobola kuleka bw'abanga teyasobola kuleka magumba gano amakalu naye ate bw'akyayina obulamu bw'akyasobola okutambula no gayi tegatambula kati wulira eminyiriri zino nze tugenda okumaliriza nazo awulira nti kale olw'12 lwentuuseeko olw'12 n'agamba nti kale ragula obagambe nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti laba ndyasamya amalaalo wulira kigambo nkugambye ekigambo kya Katonda kiramu agambye nti ndyasamya amalaalo gammwe yes babayita kati ate bano bo bali bo bayite baziikibwa ne bano bo bali mu malaalo munda ne Katonda agamba nti n'amalaalo nsobola okugasamya Katonda wulira agamba nti kale nagula obagambe nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti laba ndyasamya amalaalo gammwe nembalinyisa okuva mu malaalo gammwe ayi abantu bange era ndibayingiza mu nsi ya Isirayiri ndibayingiza mu nsi ya Isirayiri Katonda agenda kuyingiza mu nnyumba yo gw'abadde omupangisa Katonda agenda kuyingiza mu bufumbo bwo gw'abadde tafumbirwanga Katonda agenda kuyingiza mu business ogenda okole Katonda agenda kuyingiza mu office gy'otasuubirangako office agenda kuyingiza mu promotion Katonda yennyini omukono gwe bye guyina okukola gubeera gugwe waliwo ensonga zayingiramu okitegeera agambye nti kale nti ndyasamya amalaalo gammwe nembalinyisa okuva mu malaalo gammwe ayi abantu bange era ndibayingiza mu nsi ya Isirayiri kale mulimanya nga nze Mukama bwe ndiba nga ndyasamiza amalaalo gammwe nembalinyisa okuva mu malaalo gammwe ayi abantu bange olw'14 lwe tuba tusemba nalwo nti era nditeeka omwoyo gwange mu mmwe owulira nti era
nditeeka omwoyo gwe kati Katonda agamba nti aliteeka omwoyo gwe muffe nti era nditeeka omwoyo gwammwe mumwe era muli babalamu era ndibateeka mu nsi yammwe mmwe kale mulimanya nga nze Mukama nkyogedde n'okukituukiriza ndikituukiriza bw'ayogera Mukama. Agambye nti tulimanya nti Mukama bw'akyogera n'okukituukiriza akituukiriza. Basewo ne bannyabo, Katonda tagenda koma bukomi kukyogera wabula n'okukituukiriza agenda kukituukiriza, agenda kukituukiriza gy'oli kyonna kye weetaaga. Bw'ayogera n'agamba nti ngenda kulinnyisa nkujje mu malaalo gammwe, agenda kukituukiriza. Ayina amaanyi agakituukiriza. Bwe ky'oba okola kiri kimu kikwate okiteeke munda mu ggwe ogambe Mukama wayogera nti ogenda kunzijja mu malaalo gano, wagamba nti ogenda kwasamya amalaalo nzijjeyo, wagamba nti ogenda kwasamya obwavu onzijjeyo. Saba Katonda yasamya obwavu akuggyeyo, obwavu gye wagwa, gye wazaalibwa, gye wakalira, gye wasiraanira. Kasaba Katonda akuggyeyo. Omulabe wo gye yakuteeka mu malogo gye wateekebwa. Saba Katonda ayasamye amalogo ago, ayasamye nga bwe yakkirira emagombe. Bayibuli egamba nti Yesu bwe yamala okufa nakkirira emagombe. Bwe yamala okukkirira emagombe n'agenda n'ayasamya amagombe, n'aggyayo ebisumuluzo by'obulamu sitani bye yali yeddiza, n'abijjayo n'afuluma nabyo. Bayibuli egamba nti abafu abaali baafedda nga bali mu ntaana, Bayibuli egamba nti entaana zonna zaabikkuka. Yayasamya entaana. Katonda kye yali akoze akiddamu, asobola okukiddamu. Tolowooza nti agenda kusookera kugwa okujja mu magombe. Nedda, kye yali akoze akiddamu. Bayibuli egamba nti kwolwo olunaku nga bamaze omukomerera mu piriyodi y'ennaku 3, Bayibuli egamba nti abatukuvu abaali baafedda, kubanga si bonna nti baazuukira, wabula Bayibuli egamba nti abatukuvu abaali baafedda, entaana zaabikkuka, abatukuvu ne bavaayo. Era Bayibuli egamba nti baabalabako mu kibuga wakati mu Yerusaalemi, abaali babamanyi ne bagamba bano baki, gundi si tetwamuziika wano. Katonda akisobola. Lekerawo okweraliikirira n'okulowooza nti ebibyo byaggwa. Bayibuli egambye nti Katonda n'agamba Ezeekeri nti abaana ba Isirayiri bagamba nti ffe tumaliddwawo, amagumba gaffe gakaze, embeera yaffe tetukyayina mugaso. Okimanyi nti waliwo abantu abagamba nti nze nviira nafadda, nze sikyayina mugaso, nze sikyabitegeera. Bw'oba tobitegeera gwa mu Yesu obitegeere. Ani agamba nti toyina mugaso ng'okyalina omukka? Omanye ekyomuwendo ng'omukka. Okimanyi nti n'abantu abamu bali mu bitanda, ku bitanda emulago oba ne malwaliro ag'enjawulo, nga bali ku oxygen naye nga beegomba akawuka akasobola okwetambuza. Okimanyi nti waliwo omuntu abeeraawo nga yagongobala ebigere, nga yagongobala ali ku ndiri, yagongobala naye nga yeegomba akaana akata akaavula, nga yeegomba okuva we yagongobalira. Kati omanye ekyomuwendo ekifaanagana nga gwe okubeera ng'olimu omukka. Omanye ekyomuwendo ekibeera okubeera gwe ng'osobola okwetambuza. Bayibuli egambye nti no ekiwonvu kyali kijjudde amagumba, nga magumba meerere nga n'okwetambuza tegasobola kwetambuza. Omanye ekyomuwendo bwe kiri nga gwe okubeerako ng'okyaliko ennyama. Ng'okyaliko ennyama. Omanye ekyomuwendo nga bwe okubeera nga eggumba lyo lisobola okuba nga lyeyunze ne kuli ne waalyo.
okimanyi nti waliwo abalala bangi abali bebawanisa amagulu abalala bafunye accident amagulu gatemeddwako gwe akavuga emmotoka emyaka n'emyaka naye nga oli mulamu tofunanga ku accident ne bw'obanga wali ogifunye naye tebakutemangako okugulu gw'omanyi ekyomuwendo ekifaanagana bwe kityo n'olyoka otandika okwogera nti nze era Katonda nge tanjagala era nze yansuula ng'ani yagamba nti yakusuula singa yakusuula wandibadde tokyassa olaba ne gana amagumba si ye yali yagatta Bayibuli egambye nti battibwa bwereere battibwa bwereere kitegeeza gwe yalogebwa nga walangibwa bwereere kitegeeza gwe yayikirizibwa nga walangibwa bwereere Katonda agenda kujjayo tagenda kusuula tagenda kusuula ngambira neiba nti ngenda kuvaayo ngambira nti ngenda kuvaayo omulabe gye yanziika ngenda kuvaayo era ngenda kufuluma ate ngenda kutambula ate ngenda kuwera Mukama Katonda wange obujulizi ate ngenda kutambula ngenda kweyimiriza ate ngenda kutambula amawanga ngambira neiba nti ngenda kutambula amawanga ogenda kutambula emmotoka ogenda zivuga byoyayanira ogenda kubifuna kyolina okola kiri kimu kwata ekigambo kya Katonda kiteeke mu mutima gwo kigambo kya Katonda kiteeke mu mutima gwo fulumya mu mutima gwo fulumyamu ebigambo by'ettima fulumyamu ebitakugasa yawula ebyomuwendo okubijja mu bitagasa we twatandikidde wali ti bwe muliyiga okwawula ebyomuwendo okubijja mu bitagasa mugenda kubanga akamwa kange kati yawula ebyomuwendo okubijja mu bitagasa bw'obanga mu mutima gwo mukyalimu ettima bw'obanga mu mutima gwo mukyalimu obujja gundi yazimbye ennyumba n'otandika okumuwalana nga toyina kyalina kye yali akukoze ne bw'abanga alina kye yali akoze lwaki oteeka ettima mu mutima gwo lwaki okontaminatinga kubanga lwaki oddira sitaani n'omuleka n'omuwa ebbanga tandika okugamba gundi nno kati laba nno yafumbiddwa kyokka yafumbiddwa kyokka kati labayo oli mulungi okumusinga otandikiraawo otandikirawo ofune akasajja ku mutima kalyoke katuule kafune n'ekibanja okugamba otandike okuba nti no oyine ettima oyineko ku mutima kati fulumya ebigambo ebyo fulumya ebitagasa yawula ebyomuwendo okubijja mu bitagasa teekamu ekigambo kya Katonda mu mutima gwo ebitagasa bijje mu mutima gwo ebitagasa totambulira mu kuyomba entalo tezitukugasa gwe ng'omwana wa Katonda ali focused gundi yakwogeddeko kino oli nakuleetera okimanyi nti gundi yakwogeddeko kino gundi ekyo nakyo bwe yakwogeddeko ffe twali nga tukyali bato nga mutugamba maama ekivumo tekimenya gumba oli ne bw'aba akuvumye bwe yakuvumye egumba lyo erimenyeka naye ate gwe n'osulanga okaaba era nziba nange n'ogenda ne ku lusozi Mukama nziba mpalana gundi anjogerako atya gundi anjogerako abaakoowa okwogerwako tebasavaivinga abaakoowa okwogerwako bafiira mu zzaaliro nga babazaala kati bw'obanga oli survivor bw'obanga wayitawo n'otuuka mu mbeera eno bakwogerako kubanga ogasa omuntu atagasa babeera bamwogerako ki bakwogerako kubanga okola amakulu bakwogerako kubanga okola amakulu kati okola amakulu otandise okola amakulu wali tonnaba kusima musingi baali bakwogerako wali tonnaba kusima musingi nga teri akwogerako nga bw'osaddaako abantu baali tebakwogerako wali tokola amakulu kati umanya nti kati era gwe atanaba kwogerwako ate nkusaasi kubanga fuba nnyo oyogerweko kubanga ojja kuba okola amakulu oba kitegedde kyegamba fuba nnyo oyogerweko kubanga bw'ona oyogerwako awo ojja kubeera ng'okoze amakulu wali tonnaba kugula mmotoka eyo baali bakwogerako oba wali tonnaba kuzimba wali tonnaba kutandikawo ka bizinensi ako baali bakwogerako wali tokola makulu naye kati okola amakulu okuva wagulawo ka bizinensi ako okola amakulu ate ako kalinga akatono
naye egenda kuva mu business enene era Katonda agenda giteekamu omukisa. Katonda agenda gimaliriza. Agambye nti era nditeeka omwoyo gwange mu mmwe. Agambye nti agenda kuteeka omwoyo gwe mu mmwe era muli balamu. Kati lekerawo okulowooza nti waggwaawo. Agambye nti era muli balamu era ndibateeka. Katonda olwo tanaba okukuteekamu omwoyo aba tanaba kumaliriza. Kati wulira agamba nti nditeeka omwoyo gwange mu mmwe era muli balamu era ndibateeka mu nsi yammwe mmwe. Katonda agenda kumaliriza. Waliwo embeera gy'obadde oyitamu naye nga eri incomplete nga tennaba kuggwa. Awantu okitegeera. Kati agambye nti kati ndibateeka mu nsi yammwe. Olumala okuteekamu omwoyo gwe, olumala okuteekamu obulamu, kati ate agenda kuteeka mu nsi yo. Olumala okuwa omulimu agenda kuwa omulimu. Olumala okuwa omulimu ate agenda kuzimbira ennyumba yo. Olumala okuwa omulimu, olumala okuwa omwami nti kale mulimanya nga nze Mukama nkyogedde. Kino ekigambo si kya muntu. Agambye nti kale mulimanya nga nze Mukama nkyogedde era n'okukituukiriza n'enkituukiriza bw'ayogera Mukama. Ekigambo kino kikwato kiteeke mu mutima gwo. Tuddayo ennyirize nasooso basomera mu Zabbuli 111. Luze tugenda okumaliriza nazo kubanga nazoogedde sisobola na kuvaawo wano nga sikoze eki. Sisobola kuvaawo kuwunzika live eno nga sinaba nga sizoogeddeeko. Zabbuli 119. Zabbuli 119 olunyiriri okuva ku lw'omwenda paka ku lw'11 egamba bweti Psalms 119 from verse 9 to 11 egamba bweti nti omuvubuka analongoosanga atya ekkubo lye nga yeegendereza ng'ekigambo kyo bwe kiri. N'omutima gwange gwonna nkunoonyezza. Nkwegayiridde nneme okukyama okuleka bye walagira. Kaakati olw'11 negamba nti nterese ekigambo kyo mu kamwa kange nneme okwonoona mu maaso go. Kati kino ekigambo kye tusomye olwaleero kikwate okitereke mu mutima gwo, mu mwoyo gwo, munda mu ggwe, mu muntu wo ow'omunda. Kikwate okiyingize munda mu ggwe oleme okwemulugunya kubanga bw'onookiyingiza munda mu ggwe kati ogenda kubanga owadde Katonda faasi oba space ey'okukoleramu. Kati omwoyo gwo eba omutima gwo kyekiri kyenkugambye nti kwata ebigambo ebitagasa ebitali bya muwendo bifulumye munda mu ggwe. Oyanirize ekigambo kino eky'obulamu kubanga kyekireeta amagumba amakalu ne gaddako ennyama. Bw'onookiteeka munda mu ggwe byonna ebyafa munda mu ggwe bigenda kuba biramu. Ate byonna ebyafa ebikukwatako byonna bigenda kutuukirira. Mukama akumpeera omukisa era akunjagalire. Amannya nsigadde bampita Pastor Teddy Naswakugingo nga nviira mu Ward of Salvation Ministries International. Sanyuse nnyo olunaku lwaleero era kakasa nti ekigambo kyetuwogedde era ekigambo kyetugabanye kigenda kuleeta obulamu mbula, kigenda kuleeta obujulizi. Nze nkirinze, nze nninze obujulizi bwange naye naawe linda obubwo. Amagumba Katonda tafaayo oba twenkana bameka oba tuli bameka oba tuli mitwalo ameka ababadde bawuliriza ekigambo kino. Eyo si ensonga kubanga Bible egambye nti gundi Ezekiel bwe yakirira mu kiwonvu yasangayo amagumba nga mangi nnyo naye buli amagumba gonna gaddamu obulamu era ne gasituka ne gatambula ku bigere bye. Kati teweeralikira gamba nti kati nga
n'ogamba ate kati nze gundi ate kati oba yakolera oli naawe kye yali akoze asobola okukiddamu. Nakugambye nti kye yali akoze asobola okukiddamu. Bw'abanga okufa n'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu kwazuukiza abatukuvu abaali bafedda, ate Katonda agenda kuzza mu bulamu era agenda kuzuukiza era agenda kujja gye waziikibwa. Kama akumpeera omukisa era kunjagalire. Kale bw'obanga oyagala kwatula bigambo oyagala kwatula bulokozi, mbadde nkusaba okwata omukono gwo guno oguteeke mu kifuba, omulala oguteeke waggulu, oyogere ebigambo bino. Gamba, ayi Yesu wange, nkwebazizza olw'ekigambo kye mpulidde ekireeta obulamu era ekizzaako ennyama ku magumba. Nsaasira era nsonyiwa kubanga mbadde neemulugunya nga mmanyi nti ebyange byakoma, naye kati nyambadde amaanyi era nzikiriza n'omutima gwange nga sikakiddwa okuweebwa obutuukirivu era njatula nti ndokose. Nkusaba amannya gange ogajje mu bitabo by'abagenda mu Geyeena, ogateeke mu kitabo ky'obulamu, era ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo nga nange mwendi. Weebale Yesu, weebale Mukama, amen. Kale bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo okoze bulungi nnyo era otaasizza omwoyo gwo. Kati mbadde nkusaba oteeke emikono gyo mu bbanga, nkusabire. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, Taata nnyimusa abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi abaatudde obulokozi, mbateeka mu mikono gyo. Nsaba Katonda ffe banyweze mu lugendo luno, banyweze mu lugendo luno Mukama, olugendo luno olw'amagumba amakalu, banyweze Kabaka w'abakabaka, bazzeeko ennyama Mukama, bayunge ebinywa byabwe, bateekemu omukka, basimbe Mukama ku bigere byabwe, batambuze Kabaka w'abakabaka, bakolere ebyekisa Mukama, batemere kuba awatali kkubo, bagguliremu enzigi Taata waffe. Weebale Mukama, weebale Taata waffe, naffe ffenna Mukama tunyweze abaayatula edda Mukama, tunyweze mu kisa kyo Mukama, tunyweze tuyimirire. Weebale Mukama, weebale Yesu, mu linnya lya Yesu Kristo tusabye, amiina, amiina, amiina. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Kale mbadde nkusaba owanike emikono gyo, tukoowole Katonda onazzaako ennyama. Simanyi waawo obadde oyagala kuddako nnyama, simanyi binywa, simanyi oyinza okuba nga wayina relationship naye nga yakyankalana, ebyo ebyebinywa ebiddamu ne byeyunga. Oyinza okuba nga yawalina omulimu naye ne bakugoba naye nga tewategeera nsonga, ebyo byebinywa ebiddamu ne byeyunga. Kati simanyi waawo kyoyagala, naye Katonda mwesigwa eyaleese ekigambo kino asobolera okuddamu n'akuyunga buto. Ate gwe yali yasuulibwa mu kiwonvu, oli mu malaalo, oli mu ntaana, Katonda tugenda musaba akuggyeyo. Teeka emikono gyo mu bbanga tusabe. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, Mukama tukwebaza olw'ekigambo kye tuwulidde, ekigambo ekireeta obulamu, ekigambo ekireeta obulokozi n'obujulizi. Katonda waffe Mukama, twongere okukoowoola Kabaka w'abakabaka, tusaba osonyiwe era osonyiwe Taata Mukama. Wonna tubadde tuwogera obubi, wonna tubadde twemulugunya Mukama, tubadde twateeka ebigambo ebivundu mu mitima gyaffe, twateeka ettima okuyomba amalala, byonna twabiteeka mu mitima gyaffe. Naye tusaba Katonda waffe Mukama osaasire era osonyiwe Kabaka w'abakabaka, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Twongere okukoowoola Katonda omwesigwa, tukwasa obulamu bwaffe Taata,
tusaba ekigambo kyo Mukama kye kiba kiyingira munda mu ffe ekigambo kyo Mukama kiyingiza omukka mu ffe ekigambo kyo kiyingiza omukisa mu ffe ekigambo kyo kiyingiza obulamu mu ffe ekigambo kyo kiteme ku batali kubo ekigambo kyo Mukama kitange kizuukize ebyafa kizuukize abaafa Mukama kireete ennyama Mukama kiyunge Mukama ebinywa kiyunge amagumba kabaka w'abakabaka kireete omubiri Katonda waffe Mukama kizeewo omubiri Mukama kizeewo kapito Katonda waffe Mukama kizeewo emirimu Mukama kitange egyasiraana egyafa kizeewo omukisa Katonda waffe Mukama abaana bo Mukama kitange balabe omukisa batemere kuba atali kubo Katonda waffe Mukama ekigambo kino Mukama kisasula amabanja taata waffe kireete omukisa Katonda waffe kizeewo amagumba ku nnyama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda waffe gulawo enzigi Katonda waffe teme kuba atali kubo kola ebyekisa kabaka w'abakabaka leeta obukuumi Katonda waffe Mukama leeta obujulizi Katonda waffe Mukama eriyo Mukama abakazi abasiraana Mukama bizinesi zasiraana eriyo abasajja abasiraana bizinesi zaabwe zasiraana emirimu gyabwe gyasiraana Mukama gizzeemu obulamu taata gizzeemu obulamu kabaka w'abakabaka gizzeemu obulamu Katonda waffe Mukama mukazi oyo akaabirira Mukama akukoowoola kabaka w'abakabaka muddiza obulamu taata waffe musajja yakoowola muddiza obulamu Katonda waffe Mukama yingira mu musaayi gwe Mukama okyuse omusaayi ogwo Mukama omusaayi ogubaddemu endwadde ogukyuse kabaka w'abakabaka oleete obulamu munda mu ye oleete obujulizi munda mu ye emikono egibadde emikalu teekamu ebintu kabaka w'abakabaka teekamu omukisa mu mikono omwo teekamu obujulizi Katonda waffe amaduuka agabadde gakaze teekamu kapito Katonda waffe Mukama bank account ezibadde zikaze teekako ensimbi Katonda waffe teekamu omukisa Katonda waffe Mukama teme kuba atali kubo Katonda waffe Mukama taata abaana bo Mukama bajjeyo mu malaalo Mukama gye baali baziikibwa babaziika n'amalogo ne baagala babasiraanye Mukama golola omukono gwo Mukama golola omukono gwo Bayibuli egambye nti tulimanya nti gwe Katonda Mukama leka tumanye nti gwe Katonda leka tumanye nti Katonda gwe Katonda azuukiza ebyafa leka tumanye nti gwe Katonda ajja abaavu mu nfuufu leka tumanye Mukama nti gwe yasamya amalaalo n'oggyamu abantu babaziikibwa leka tumanye nti gwe Katonda akola obujulizi taata leka tumanye Mukama nti gwe Katonda yateekawo ekkubo Mukama kitange mu nnyanja emyufu leka tumanye Katonda Mukama kitange nti gwe wagabira abaana be ensi ekulukuta amatano omubisi gw'enjuki leka Katonda waffe tumanye Mukama kitange taata nti gw'ozaaza abagumba taata kola obujulizi wiiki eno Mukama gye tutandika wiiki eno Mukama kitange zaako ennyama taata ku magumba zaako ennyama ku magumba kabaka w'abakabaka Mukama leeta obulamu yingizamu obulamu Mukama taata sumulula omwoyo ogwagambye nti olulituuka olisumulula omwoyo w'Omukama n'oleeta obulamu taata waffe Mukama leeta obulamu Katonda waffe leeta obulamu ssebo taata tukoowola leeta obulamu oli Katonda agaba obulamu taata oli Katonda agaba obulamu Katonda waffe leeta obulamu Katonda waffe Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu leeta financial stability Mukama leeta financial stability Mukama leeta financial breakthrough Katonda waffe Mukama taata legaba promotion kabaka w'abakabaka gaba salary increment Mukama gaba favor Katonda waffe Mukama gazi ensalo zaffe taata leeta obukuumi Katonda waffe Mukama wonya endwadde Katonda waffe Mukama taata teme kuba atali kubo kola embaga ez'ekyamagero kola okwanjula okw'ekyamagero Mukama gabirira Katonda waffe Mukama leeta kapito Katonda waffe taata golola omukono gwo Mukama tumanye nti oli Katonda golola omukono gwo Mukama tutaata tumanye nti oli Katonda golola omukwano gwo Mukama kitange okwate ku nsozi zinyuuke okwate ku bisirani byokebwe okwate ku malogo gokebwe omuliro golola omukono gwo Katonda waffe Mukama taata totuleka mu biwonvu totuleka mu biwonvu Mukama totoleka abaana bo mu biwonvu kabaka w'abakabaka Mukama banategeera nti tulina Katonda omulamu bategeera nti tulina Katonda omulamu taata bategeera nti Mukama kitange mu Uganda nga mulimu Katonda bategeera nti mu Isirayiri mulimu Katonda Katonda waffe teme kubo Mukama bategeera nti mu nyumba y'omukazi oyo mu nyumba y'omusajja oyo mulimu Katonda Katonda waffe teme kubo atali kubo weegulumize kabaka w'abakabaka weerage Mukama kitange n'ekitiibwa kyo omukazi oyo gwe babadde batwalira ennyumba ye olwalooni
omusajja oyo gwe badde batwalira ennyumba ye olwalo oni Mukama taata taasa ennyumba ye sasula ebbanja sasula ebbanja kabaka w'abakabaka Mukama sasula ebbanja Mukama gaba emirimu taata waffe omwana we yamala okusoma naye atambudde n'empapula akooye Mukama atambudde n'empapula akooye yafuuka magumba makalu Mukama muzzeeko ennyama ng'omuwa omulimu kabaka w'abakabaka Mukama waliwo akaabira ng'ayagala kapito Mukama muwe kapito Katonda afaddemu akole muwe omukisa Mukama waliwo ayina kapito naye nga talina mukisa nga tatunda yasiraana ebintu byasiraana Mukama mugulirewo wiiki eno Mukama wiiki eno Katonda affe taata kutandika n'olunaku lw'enkya olw'emmande kola ebyekisa Mukama omwezi guno taata emyezi gino 6 Mukama kitange egisembayo okumalako omwaka temekuba watali kuwa Mukama taata newankubadde ng'omwaka gwatandika bubi naye Mukama kitange taata gino emyezi egisigaddeyo leka gibeere gya byewuunyo leka gibeere gya bujulizi Mukama leka gibeere gya nzigi nzigule Mukama leka gibeere gya kuzimba leka gibeere gya kufumbirwa na kuwasa leka gibeere gya mbaga leka gibeere gya introduction Mukama leka gibeere gya bujulizi kabaka w'abakabaka leka gibeere gya kufunira mu mbuto kuzaala abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi leka gibeere gya kugulawo nzigi leka gibeere gya financial breakthrough webale Mukama webale Yesu webale taata waffe ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye amiina ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ku ayi Katonda n'okusekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitagwawo amiina era tukoola omusaayi gwa Yesu gutubikeko gubike ku families zaffe gubike ku baana gubike ku mirimu gyaffe gubike ku ssaala yaffe era twenyweza mu musaayi gwa Yesu era twenyika mu musaayi gwa Yesu webale Mukama webale Yesu amen Mukama akumpeera omukisa era akunjagalire amanya geego nsigadde bampita Pastor Teddy Naluswa Bugingo ngavira mu Word of Salvation Ministries babatumira babaagala nnyo ffenna tubaagala nnyo era tubasabira Katonda ayongere okukola ebyekisa era ayongere okukola obujulizi ennamba yange eya Airtel ya WhatsApp kweziri ennamba osobola okunfunira ku MTN osobola okunfunira ku Airtel naye nga ate Airtel yeri ku WhatsApp osobola ku inboxinga nze kennyini nze nzisoma era bw'obanga oyina ekyokusabira kyo nga toyagala kiyisa wano ku page okisindika nze kennyini nze nzisoma sigiwa muntu mulala nze neesomera WhatsApp yange era bwe mba nkuzeemu nze mbeera nkuzeemu Kama akumpeera omukisa era kunjagalire njagala kwagaliza Sunday ennungi ate njagala kwagaliza week okutandika n'enkya ku Monday Katonda akolere ebyamagero akolere ebyekisa by'obadde tosuubira eno enjiri ereeta obujulizi mu bulamu. Bye.